Omuntu agula boda boda ya bukadde butaano naye nga buli lunaku egenda kukolera mutwalo gumu. Naye eno mashini ya mitwalo 62 naye nga ate buli lunaku esobola okukolera sente ezisoba mu mitwalo 10. Mashini eno bagiyise high cap pressure washer. Ekozesa amasannyalaze, osobola ogikozesa mu kuwoza emmotoka, kuwoza piki, kuwoza pavers, mategula n'ebirala. Mashini eno weeri tugikuleetedde weeri wano e Kampala gwajagadde tukubire ku namba gy'olaba mu screen yawo. Mashini eno sente zo etandikirawo okuzireeta. Jjuka naggambye ya mitwalo 62 zokka. So ate nga tuziina mu bungi bonna bw'oyagala. Ye mashini gy'oteekamu sente zo leero era n'otandikirawo okulaba sente zo olwaleero. Tugikuweerako waranti wa myaka 2. Kati gwe n'abadde anoonya omulimu mbwe emirimu gibuze muve mu bintu by'okunyooma emirimu mutandikewo emirimu egyammwe nga ne sente ojja kuziraba. Buli lwe weetandikirawo omulimu ogugwo kye bayita obugagga nti sente zo otandikirawo okuziraba. Ate ng'oba okozesa sente entono ddala.